chimbukwa raifu amga dokita amukuye family ni wali awo ulira ulira yes mwenye yes kakati kwa ulo usobola umusawu wa wali dokita kayaga soko mu uwe kukatono kusobola ndi umusawu wali edu kutuwa liru wala kujia kita kumashia nuna wali nata yu kutuwa liru tari yu Dokita amukubye eki famalin. Bamukuba jakana omulambo gwe. Bamukubira famalin nga ya bagujje wa kitawe, bano bali ba deployed. Sebo poki no poki no ulide enseno. Actually nzijukide waliwo musajja ndowooza yomukubana abadehe mukaya tugamba nti bagurumingawo ba bloggers okusaasaanya propaganda waabwe n'okufufugaza effective opposition okusobola okupromotinga TUTSI DYNASTY munsi yaffe. Tekinneewuunyisa kubanga omuntu ng'ono omulingiriza w'abakazi si ye muntu gwe nandisuubiddemu kukola mu layiburale y'e Makerere oba okubeera ticha mu Kololo High School oba okubeera akawuntanti mu Bero Buruware simusuubiramu ekyo. Kakati baafunayo gine enganga nga zino ne bazipanga era tulina nyingi nga bw'oyogedde tulina enganga nyingi eziri paid era be baziwa ne script nti kakati genda oyogere bw'oti nga mukiri ekyokwerwanako abaamugambye nti ate ekyo ky'oyogedde nti kakyuse kati tuteekebwa akatambi akapya zino nganga zaabwe ogwazo guzikoze.